wasi otiano gwe kanyini atulaba atera atuuliza kusoti TV. TV gagade e mami de ensiyo na. Seya Uganda yokana ye ensiyo na the whole universe. Gwe bobera ko togenda kwejjusa nakamu. Akantu konna kolowooza nti muno yandikalabye. Omuntu yandikalabye ku nsonda y'ensi gyolowooza nti esula sigino. Ate ye akiraba kubanga tuli ku mirongo timingi ate tuli ku satellite. Twagala okugamba tutya. Tamale Wilson gwoli naye enkya ya leero. Countryview driving school emu ku masomero agasomesa. Gwe kati bw'otayite mu Countryview oli nyumyaki. Tugamba tutya. Eggulo twayogedde ne tugamba nti ebiviirako emmotoka okusiba twagala oba obutasiba twagala tubikubuulire bya lwatu. Ekisookera ddala obugayaavu oluusi bwe tuyina ngaba driver. Obutanoonyereza ku bidduka byaffe nga tetunnabitandika. Ekidduka tugenda okukitikka ebintu n'okukitandika okukissa ku kkubo kirina ebintu bingi nnyo ebituwooninga mu kusiba kwakyo oba mu butasiba bwakyo. Emmotoka zonna ebidduka byonna ebya injini mu bika by'emmotoka biina system eya container ebaamu omukka oguba nga gugenda okuyamba ku system ya brake. Kati bwe njogera bwe nti abantu bayinza okugamba ebyo biba mu loole, ebyo biba mu bbaasi, ebyo biba mu trailer, ebyo biba mu motoka nnene. Naye njagala kutegeeza n'emmotoka y'entono eyina system ya container ebaamu omukka. System eyo nga guyamba okwekizatinga pressure oba okukulietinga pressure etwala message ku system yonna ey'emipiira gyonna okusiba. Kati ekyokulabirako nti emmotoka zonna ennene ezo ziyina system eya pressure omukka era pressure oyo yayamba gears okuyingira emmotoka okusiba ate era butereevu nnyo n'ebintu ebifaanaganako bwe bityo ku system endala zonna ezikozesa omukka. So weegendereze nnyo okebera system zezo nga zikola bulungi nga tonnatandika kiddukaakyo.